Yes, yes. Once again, tuze ku platforms zaffe nga omumanyi twaze emiti ya Nansingo Stadium wabaddewo omupiira Kasameme Singo ngezanya ne Kyaggwe era we tusobodde okulaba nga Singo yetu ali obubonero obusatu. Tuli wano ne assistant coach wa Singo agenda kubatubuulira abaalabyeko ku masaza ag'enjawulo omusajja ono wabyafaayo nnyo yasobola okutuusa Singo ku final era netwala ekikopo yakubira Buddu goolo meka ssebo. Olo zaali tana awawudu temutunyigira awawudu temutunyigira naye amazima gasigala mazima. Tuli wano na assistant coach agatubuulira how they feel, what is this mean to them as a team. Sebu coach. Okay, nayanza muganda wange omupiira guno ekyamazima gubadde mulungi naye gubadde gulimu ekyenjawulo nti gubadde gusalawo ani akulembera ekibinja oba nga guteekawo obubonero obusobola okulaga ani asobola okuba ow'enkizo ku munne oba ku banne mu kibinja. Ky'ova olaba nti twagezezaako oba n'abasambi baffe bagezezaako okukwasaganya mu mbeera ng'era bwe guwedde mu bukkakkamu obubaddewo naye ekibadde kisinga obukulu nti okuguwangula ekyo kibadde kisinga okuba eky'omugaso ennyo. Nga tulabye ttiimu eno eraga nti nebadde nzimbe kubadda kiki biki bye mutuuseeko nga mmwe atekiniko okulaba nga mukomyawo Singo ku ntikko? Ttiimu eno si nzimbe kubadda ekyamazima nti tugikuttemu ebbanga likyali ttono era nga buli omu bwamanyi nti obudde bw'amasaza amazima buba butono naye ekyenjawulo ekibaawo nti akatiiko oba ttiimu eno eteekateeka eyobyekikugu yebeera ey'enjawulo tulina bye tutaddewo okwo si bye ebyamaanyi ennyo naye nga tulaba nti bigezaako okuteeka abalenzi abo nti mu mbeera oli asobola okubalaba alowooza nti bavudde wala nga bali bonna naye ekyamazima tetulinaba nabo bbanga ddene naye katwongere okuteekateeka osanga bayinza okutuzaayo ku ntikko nga Singo. Mwenga Singo esaza mweraba wa mu siteegi eziddako? Ekyamazima Singo ng'esaza mu mupiira bw'oba otendeka Singo kino tolina kirala kyolina kunyumya mu Singo okujjako okuwangula y'omwaka tolina kirala kyobaleetera kubanga kyebasinga ekisinga okunyumya mu bo oba kyebalabanga ekyenkizo kwe kuwangula amasaza g'omwaka naffe kyekiruubirirwa kyaffe. Ekidiri ekisembayo omusambi ye naye neyali agadde okusamba ku masaza mwe bakoches mumuwa bubaka ki ng'ali eyayayana okujja okuzigako ku ssaza lyonna lyona oba Singo oba wa omuwa magezi ki nga ye nti omusambi yenna yeetaaga okujja okwolesa ekitone kye mu masaza mu nteekateeka ya Ssaabasajja eno amazima si kyangu amasaza tulina amasaza 18 mu Buganda naye abasambi tulina bayitirivu. Ekyamazima ekiriwo nti omuntu afuna omukisa bw'oba ogufunye n'ogukozesa kiba kyanjawulo nnyo n'olwekyo mbategeeza nti bagezeeko okufuba nga bagezaako paka omukisa gw'omuntu bwe gunatuuka nga Ssaabasajja yakiteekawo nti baagala bavumbula ebitone ebibira paka batuka okuvumbula ekitone kye. Kasembayo abawagizi bonna bonna aba Singo obagamba obawaayo kagambo ki era obasuubiza ki? Abawagizi ba Singo ekigambo kye mbaliramu kiri kimu nti beyongere nga okuba emabega wa ttiimu yaabwe nga bwe tukiraba bongere baleete omudigido ogwo eri abasambi n'abasambi bajja kuleeta omudigido mu maaso gaabwe n'obuwanguzi bajja bufuna. Oyo abadde coach Robert tweyanziza munabona batulaba nakugambye tukyakuleetera mwebale nnyo.